Tubaniriza ku Highfield Think Tank TV, kasoma Faruq of Uganda. Ntuse ne program ya fe enganzi Uncommon Wisdom. Lero tugenda kwogera ku nkolagana ya Uganda ne Rwanda. As a student of futuristic studies, indaba nti Uganda ekyasaanira ddala okukolagana ne Rwanda. Tukimanyi bulungi nnyo nti exports eziva mu Uganda okutwaliwa e Rwanda. Uganda tufuna around $250 million. Ate banna Uganda abakolera e Rwanda bayingiza mu Uganda $83 million. Kino kitegeeza nti it is on our tactical strategy okubeera nga tusigala tukolagana ne Rwanda. So tugamba President Museveni mu 2011 paka 2015 yakolagana bulungi nnyo ne Paul Kagame owe Rwanda ne Uhuru Kenyatta owa Kenya okubeera nga batukola kye tuyita infrastructure projects in the region. Kino kitegeeza nti President yomu akyasobola okutuula ku mmeeza ne mukulu munne ne bagenda mu maaso nebayamba Uganda ne Rwanda obutakanya neberanga bugwawo. Mwebale tugoberera wano ku Highfield Think Tank TV.